The National Resistance Movement Party wishes to submit to the National Electoral Commission the signed list of members who are wishing to endorse our presidential flag bearer for the contest of 2021. We collected these signatures from all the districts of Uganda, and some districts have oversubscribed. Olwaleero tubasabe balete bino ne ku lunaku lwa nomination tujja kutunulira ebintu bingi ekimu ku ekyo nti ne candidate mwennyini mulonzi kubanga wewandisa ng'omulonzi mu Uganda kati oba oli muna Uganda so ekyo kyo kibeerawo n'ekirala tulina okusaba nti olina okusasulayo ku busente okubeera presidential candidate era okuwandiika ojja kuleeta bwino obulaga nti osasuddeyo ka kasente akawera miliyoni nga abiri zokka. Tusanyuse nnyo okulaba mbuno kandidati waffe asobodde okutuuka ku lunaku luno. Tubadde nga tunoonya signatures ezeetaagisibwa okubeera nga asobola kwewandisa. Kati signatures zonna zonna ezeetaagisa twafunye na nnyingi okusinga ezibadde zeetaagibwa. Nga bwe mumanyi twalibadde nga twetaaga signatures 10-10 buli district, two-thirds of the districts. Ne tuyisaamu n'okuyisamu kati tuli basanyufu nnyo okulaba muno stage egyo tugituuseeko omu budde. First of all okubeera nga twakolekitinze signature mu budde ate ne tujja na wano okuzihandinga in time. That shows the seriousness ne readiness gye tulina nga pate. Kale bwe tukyusa obuufu abantu mu district e Nakasongola basiimye ekitongole.